Ugandan lifestyle kwetu sinzira mwebele nyo akadeke mtuwa amanya nze waso Emmanuel Nsubira muri bulungi mwebele nyo jemkuwa saganya mwebele kubira yo echiri wo chenzo mchala Doni Zera wabago mita na longo shida Nadesh mchala ono embele wo tata we mwade tata we ya longo siwe na kwezo wabamu longo siza mwade wa kidney stones wabago hite mainja mochi mwonsigo kidney zibela nsigo mwabamu longo siza mainja so mwade wabago siwe lunji wabago hita mwinja mwonsigo baba mulongoseza mu kitawe era nga abadde ali kuchita nageza kubanga ajanjabibwa era bwatyo shida wabera ne bafani ndoza ne abadde bafani kale abamukiriza mikwano gye yabagambye nti mumusabire ko musabire kitawe oluvannyuma lw'okubeera successfully operated baba mulongoseza zibayita kidney stones obuyinja obwo ndwadde kiwanvuko Uliji nyumi ya mungu kakafunye tayo mungu kakafunye na umusa otomanya. Na hecho kasamu chitege de uradebo mpogo msigo. Atenge nsigo za mga sonyo kulambo mtu. Kastolo wale nsigo. Bintu vinyo wale chasura bikula. Wale chasura kusenge diya msulo. Etuyo. Wale chayina ulamu. Actually kastolo wale nsigo. Obo wadi. Ulamu wale chawina. So umami unibanga basodo muno ngosa. Na asolo kubanga ndengulu chivachiru njinyo. Yeita mama America. Mama America ono, amedi stinga chitawe mwade, abade neemi unyo, juki la inoru taro ni wanafi, baru paleria group, omamu ite omukuru sudiru. Nge ndalo zaabwe kweziva, zaava kusente, bichupuli, bigambi wakue bichupuli. Luparedi ya rumi rizanti bichupuli, ate ono mchala rumi rizanti, sende zani za pela juki da yaria pangi so kusula mbaru pareli yao kuspeak apartment ni mamu bake mitoro jadula jaji kuno kiliza muenda mitoro jadula buo kade buo bambi kade nga misa tukubina obo ingine wakade bina rafu lengoli yao mwota ambulila kati omukuru no sende za bambi zaku alimu au kusenzi labu agamba edana alopa kesi mubi humo juki noli jerome na keza chitufu sende ya ziba na heja mbabi chupuli Kuru pareri ya kakati chudonze la sokatu huli lewe chupuli. Yeja bijawa. Tuge no kutambuza maso ya yutubige no kutambula ngevaya akatambi ya karaganti ate. Joro mingana wakubba. Sente za donzera. Ya soka kuwa na mganda donzera. Ya na katambi kala vika. In fact kupate kwebari. Basura na vuna. Kuharua katambi ya karaganga wa ingida mwumi ya mwana mwarono mwasura. Mganda wa donzera. Ni mamala mwisamu samu. Kati wa mumbi. Ni iba kani ni mganda wu. You know. Kugamba mbozi yabo yali mpamvu nga birimu obufere bungi birimu okwebba birimu okweyagaliza kugamba ye hot soup gwatuddemu era nga kesi zikyali ku polisi naye nga zikyasiriikiriddemu ndowooza amaanyi g'ebyokulonda gano ge tubaddemu gabadde gazikizza ebintu bya donzera bino nga tebiwulikka bulungi nga biri awo bityo naye kale ekyo ekyabwe kyekyo bwe kityo bwe kiri ensonga bwe kityo bwe ziyimiridde so emivyo eri wejiri ali nuno kitawe mulwadde so nga kitawe kuba mulwadde mumusabire mwenna abamukirizaamu kubanga omukyalo ono y'omu ku abo manyi industry eyina abantu beeta basuba abakola showbiz social media tetumanyi muli mutuufu gwe balina tetumanyi kituufu kye bakola mu industry naye industry bagibeezaawo ne bagikumaakuma oba nfuna industry bagikumaakuma n'ebeerawo kwegamba n'ebeera nga bitambula kale nno bwe gutyo bwe gulinze wasomane bwe bali nnyo okubanga mutukubirira.